Nze John Chrysostom Ssentamu. Mbadde n'omugenzi ono mu bbandi gye bayita Ziwuna. Mu bbandi eno ekola mungana? Ngambye nti mbadde director era nga ndi co-founder. Twagitandikawo ne Frank Mbaliro ono, muganda wange muto wange, ne Sammy Kasule omugenzi. Bbandi gye tubaddemu. Tusuubire nti nno kaavuddewo omu ku bafawunda bbandi nayo. Naye yengene teyandikyagadde nti afudde ne bbandi. Kyemmanyi agenda kuba nti asaba nnyo tufune engeri gye tugenda mu maaso nandibadde nga taliyo. Enteekateeka z'okuziika. Byabaddemu anti obuzibu bungi nga mwe mwategedde nti omulwadde yafiira ku lugendo ng'agenda e Sweden okumujjanjaba. Naye n'atasobola kutuuka, yaggibwa ku nnyonyi ng'atuuse Amsterdam ng'omutwala mu ddwaliro gy'amaze wiiki namba nga ajjanjabwa. Kutuusa jjo bwe baagambye tekikyasobose, bamuggya ku byuma n'afa. Naye kati famire ye eri Sweden ate nga naffe tuli wano, ate ng'andaze ng'abamu bwe balaba baabali wali, brother we yoona ali wano. Mutusanze tuli mu ntegeka ey'okulaba tukoze tutya mu by'okuziika. Naye nga tubadde tusazeewo nti tujja bagamba nti kuziika mugira mulindako bannaabo tumale okukwataganya ebintu bino, kubanga nabali baabadde bazze Amsterdam okumulabako era baamusanze kumpi ali kumpi kufa, kati nabo bakyali mu shock. Tulina okukwasaganya bali naffe tusalewo okuziika kwa ngeri ki kwagenda okufuna sabe. Tumusuubira omuziika mu Uganda. Wangi? Tumusuubira omuziika mu Uganda. Tukirindeko tulabe ekinaaba kisaliddwawo famire zombi, kubanga eri alinayo omwana abaana ate bakulu kati nabo tetuyinza kuba kiba kakatikako nti mutuwe mangu omuntu tumuziike, kijja kudipendinga ku nteesagana gye tugenda okubeeramu nabo. Okay. Kati nga mwe ababadde ba founder ne bandi latest si gyasembyeyo okufulumya oba oluyimba lweba project gyasembyeyo? Alese ennyimba nyingi, ezimu zibadde zikyali mu studio nga bazikolako. Kugamba oluyimba lwe balukola nga namwe bamanyi lubeeramu ebintu bingi entegeka, naye nga abadde zikyasunsulwa mu studio. Alesemu ennyumba nga 14 nyumba nga 14 zinafulumanaye ng'olwaibwe yasembayo okufulumya bali yali aluyita bweza. Abantu sofa abaakatuvaako nga babadde ba celebrities ne projects zaabwe zifiira mu studio, tusuubiremu okusigala nga mulondoola projects zaabadde akoze zifulume oba zinazo zigenda fiiraawo? Tujja kikola, tetuyinza kumuleka n'afiiraawo. Amannya gange Rebecca Richard, omuwanika w'ekibiina kya Leicester Loan Operators National Association Stroke Sacco. Nkola ng'omuwanika era omukuba director. Olunaku olwaleero nkowoola bammemba bonna oba abantu bonna abali mu saloon industry okusobola okujja okufuna ekituufu gye tuli, kubanga gavumenti kyo ekintu yakisabukuludde tekyaba amasaluuni Uganda yonna. Tetwagala bamasaluuni bonna kuddamu kukaaba na kutawanya gavumenti nti tetuwadde ssente. So mbayita yonna gye bali mujje mutegeere ebikwatagana ku ssente zammwe, temuddamu kusumbwa Pulezidenti Museveni, temuddamu kusumbwa muntu yenna. Mujje mutegeere ebikwatagana ku ssente zammwe yonna gye muli, oba muli Kalamoja, oba Nakafiripiti, oba Koboko, oba Arua, oba Voi, oba Masindi. Era tugenda batuuka ku eriya zammwe zomuli mu disitulikiti yammwe yonna ze muli. So mujje. Ofiisi zisangibwawa? Ofiisi zaffe ziri ku Kimath Avenue, UAP Insurance Building, awali Ethiopian Airlines, wewali ofiisi zaffe awali saluuni M9 wetusangibwa. Osiyotase.
na twakamaliza ensonga z'omukulu Brian Baba tewayise kaseera kanga ne tuvaayo ne tulaba omukulu omulala omu ku bammemba bamu nga naye yeemulugunyo lwa mukama we abadde amukozesezza okumala emyaka ebiri ng'amubanja utamusasula ensonga eno yinza gyogerako otya gwe ng'omukulembeze ensonga y'omwami oyo andudde nga nzijanjiwunja kubanga yajja ne yeekubira enduulu naye mu kwekubira enduulu twali twakamaliriza ensonga ya Brian Baba nga bamaze okusasula naye ate ono ono bahamye firimoni ate ye bubbi nnyo we obubbi ate n'obutemu butemu kubanga ekizibu ky'omwami oyo mu Litria kwe kuba nti yajja wano n'akozesa omwami Alex omwami Alex n'akolanga manager n'amuleetera n'abakozi n'amutegekera saluuni saluuni ekola emiliyoni ensanvu omwezi naye ne manager gw'otaddewo n'alemwa n'okumusasula emiliyoni emu gye wamusuubiza kitegeeza oba mubbi ate oba mutemu ku ssaawa ya leero ne bw'aba ayita ku street ku Uganda House ayagala mukwata alagira abasirikale bamukwate nti olw'okuba yamanyikiddwa mu gavumenti ayina abasirikale baakozesa ku CPS ayina abasirikale bazimanya abaiswa abamutambulirako eyo embeera tetugenda gyekkiriza ku mulundi era oyo omwami tugenda mulumbagana wonna waali atubuulire gye yajja omuyiza atulage ne pamiti emukkiriza okukolera wano mu Uganda tetwagala bantu bafekinga mirimu gyaffe ng'ate si bannayuganda twandibaagadde nga si bannayuganda naye nga bakola ebintu ebituufu si bannayuganda batulubunya abaana baffe wano waliwo omwana gwe nalaba akola ebibwe engalo zino zonna zayonoonika oba amuteeka mu biki abaana abawala bw'atakkiriza kyayagala amugoba ku mulimu ate ng'abaana abo yabawa ssente nga bw'oyinza okugamba nti amuwadde kalooni ka miliyoni bbiri kati looni y'emiliyoni ebbiri gyamuwadde kwamukozeseza ebikyamu byonna naye ku mulundi guno tugenda kuvaayo era omwami Bahamya Firimoni mukakasa tugenda mukolako ng'amateeka bwe gakola ki bwe galagira tetwetaaga muntu yenna kuzanyira mu mulimu gwaffe ogwa saluuni. Okay, tukwaniriza ku Top TV. Amina Sebo. Kiki ekikuleese ku Top TV olwaleero? Kikuleese ku Top TV program Kachumbali kwe kubeera nga nina okwemulugunya kwange nga ndowooza Top TV eyinza okunnyamba naddala nga tungaffe abali sesi ndi memba mu lisesi lisesi be basaluuni operator bakulira amasaluuni mu Uganda tuyisibwa bubi ngaffe abakozi b'omu basaluuni kituufu kiri nti nze nakolera omuntu nanyaga saluuni bagiyita Belladonna ku Uganda House nagikolera ebbanga nga liiryo nyiniyo nangoba nga tansasudde ssente so kye kibadde kindeese ku Top TV program Kachumbali. Omubanja ssente mmeka? Omwami omubanja ssente ziwera sente mumanya ssente nga bukadde abiri mu buna kuba namukolera ebbanga lya myaka ebiri nga tansasula myaka ebiri nga buli mwezi mwali muteseza kuwa ssente mwezi alina okumpa akadde k'essente kamu mu myaka ebiri egyo waberangawo otya? Myaka ebiri egyo nze mbadde nkola emirimu mbadde multipurpose eno ndi hairdresser bwe nkola ku nviiri ng'ate bwe managing ekifo kye so nga mbeera ofu komishoni kenkoledde ka komishoni kenkoledde ku nviiri nga kekambeezaawo nga yabeera ŋŋamba nja kuwa ssente gumiikiriza ne munne bwe nayongera okumubanja bwakyo nangoba nga tansasudde ssente zange. Kati wagezaako mu bobuyinza? Obuyinza nagezaako naye gavumenti yaffe teyamba mwavu kirabika kubanga buli wotuukayo gwe bakubira amasimu yabasalirawo so nze ndowooza oba ku Top TV oba nafuna obwenkanya nga babirabyeko mu media simanyi naye nga ye takwatibwako. Asangibwawo? Asangibwa ku Uganda House saluuni bagiyita Belladonna Uganda House. Bw'omubanja agamba ki? Ye ne bw'omukubira essimu kati naalaba essimu yange tagikwata bwenawo ne bw'omukubira era ayinza okukubuza gwani n'agijjako. Okay. Bw'atakusasula ki kyozaako? Bw'atansasula yandi mukwekubira nduulu naye ate munne naakola ki era abo baana basazeo obutansasula nga ne poliisi tempuliriza naakola ki? Kati obeerawo otya? Mbeera mu mbeera ya kweyiiya nfunayo gwe nkolako mu bakasitoma bange nga mpaka ssente wenjo nga mbeerawo. Ndi musajja muyimbi bampita amanya ganga g'obuyimbi bampita Babacu yadde nkola mu saluuni naye nga njebaga mafini era nze yayimba kayimba kabayita Kampala kagamba bwe kati ebintu bikaye Kampala tukera ku mali Kampala tunonya ku nsimbi Kampala naffe tubeleko bulungi Kampala ng'ebintu bikaye
kala kumaliri tuno nyakunsimbi la fetu belle ko bulunji omusaje yabo muyimbi yanziba musaje yanziba tebati akuswala naye nange ngena mula bisampaka omukuba mutyuni ngena mukuba mutyuni era nino mukuba mutyuni yobela dona beauty salon Uganda House sobola kuvila mwao buyo machimanyi